mbaniriza n'akawungezi k'olwaleero ku Africa Special nange Dean Lubowa Sava wano ku TMC gano mazima. Olunaku lwaleero nsazeewo okukolamu nkeera ekyenjawulo nga bwe nabagamba nti wabaawo ensonga eyogerwako kituufu okugiwa omwanya oba omwaganya okusobola okulaba nti abo beevunaanibwako bajoogerako bennyini ne babeera nga batuwa ekyo kitugambira ddala nti ge mazima matuufu agatambulirwako. Olwaleero nina kansala okuva mu kitundu eky'Ekawempe amanyikiddwa nga Bagonza era ng'ensonga enkulu emuleesezza ono babadde kumpi balinnya mu kimu ne Muhammad Seggirinya kuba bonna kumpi ekyokuba nti ono wa north oli wa south tekibaawula bonna b'Ekawempe bamanyi bulungi nnyo akawonvu n'akagga akali mu Kawempe constituency eyo n'abantu aba bakiikirirwa. Era njagala olwaleero ensonga gye tugenda okwogerwako kubanga Seggirinya abadde ateereddwa era naye ne bamussa mu kabadike kamu ke baakwatiramu Ssewanyana. Kaakano nno ono abaddewo nga bakwata Seggirinya. Ngenda kumuwa ekyanyu olwaleero n'ebibuuzo ebingi bye mpulira mu bantu bye bamwogerako ssaako ne ku lw'ekibiina kyabwe abeeko by'atunnyonnyola. Kwaniriza mu butongole ku Africa Special. Nsaba obuuze ku batulaba. Abalabi baffe abalungi ku Africa Special nsanyuse nnyo era neesiimye okuba nammwe akawungezi k'olwaleero. Naawe Mwami Dean Ssebo. Nange nsanyuse okusinkana. Si mangu ganywererako naye olina okuba ng'osibye omutwe. Sajja bakukwatamu ne bakola kino naye gye baakoma okukukwata ate omuliro wayongera kuseesaamu buli lukya gwongera kubumbujja so weebale kunywerera ku nsonga Ssebo. Mwebale kusiima. Kaakano bazana nga batugoberera yonna gye basinzidde. Okwatibwa kwa Seggirinya Muhammad kulina ebibuuzo bingi kwe byaleese mu bantu ssaako ne Alan Ssewanyana waakwo. Waliwo abalowooza nti bino ebikoleddwa nga tonnatunnyonnyola olwaleero. Njagala nkuteerewo ekibuuzo kino sakirati tubeere nga tukitambula buli muntu akinnyonnyoke. Eriyo abalowooza nti Seggirinya ssaako ne Alan Ssewanyana balina political game yaabwe gye bazimba endala eyawukana ku bino nti era babaleese mu kazannyo ak'ebijambiya. Gwe ng'omu ku babadde bagenza okunona Seggirinya bino obiraba bifaanagana n'ebyo ebyogerwa? Neyanza nnyo Mwami Dean. Okusookera ddala ensonga eno njagala okutangaza bannayuganda yonna gye basinzira okutulaba nti kyannaku kuba nti ebadde politicized by the state ne bannayuganda bennyini abali ku mulamwa gw'okulabika nti tufuna enkyukakyuka ey'amaddala mu ggwanga Uganda nti Seggirinya musajja wattu yakwatibwa nga nze kyondowooza kimuvunaanibwa ennyinyi kwe kuba nti okusookera ddala musajja y'omu ku bavoko MPs aba National Unity Platform ne ku update ze zaagaba nti Seggirinya nga yatandise kwogerera struggle na kwogera bye tugenda kukola n'ennyenje zikola ki zikunkumuka. Honorable Seggirinya yembaka wa Parliament ayogera ebigambo 10 nga 9 bya Kyagulanyi president yalondebwa nga 9 bibanja buwanguzi bwa Kyagulanyi nga 9 mu bigambo ebyo byogera ku Uganda empya. So Museveni ye ng'omusajja amanyi kye kitegeeza oyo tayinza muleka n'ayina. Nkubuulira Mwami Dean Seggirinya omusajja avuddeyo n'akozesa akasala k'akatono okusiga ekifaananyi kya Uganda empya nga asinziira mu constituency ye Kawempe North okubeera mu model constituency exactly eya Uganda empya. Ekyo Museveni tayinza kwebaka tulo. Nkubuulira Mwami Dean nti yavaayo n'atandika eddwaliro ne balowooza nti awo Seggirinya akazannyikiriza munayi ne libeerawo ne bamuwa license era yakozesa rubber dub style okufuna license era twakirimu tekyali kyangu naye ne tukiggusa kuba buli muntu yeebuuza bamuwa batya license nga si musawo simanyi biki bibuuzo bingi ebiri wakati awo. Ddiini olaba n'abatulaba Seggirinya teetaaga kuba musawo kola eddwaliro wabula ng'omuntu eyakola ennyo charity wakati wa 2016 ne 2021 ng'akyali ku level y'obwa Lord Council n'akizula nti obulamu bw'Abannayuganda kikulu. Ekimu kisinga okusomozebwa Abannayuganda nti n'onamusomba n'omujja e Masaka gye yabajjanga e Luweero n'omuleeta e Mulago era ojja kuba ofuuyidde ndiga mulere tajja kuyambibwa nti eddagala tajja disangayo newankubadde abasawo bajja kubeerayo. Bw'anaaba yeetaagisa operation tajja gifuna
mu government hospital gyateekeddwa gifunamu nga munnayuganda wa bulijjo so kwe kusalawo n'agamba nti bannayuganda ke bantadde mu paalamenti kambalage nti bisoboka bannayuganda singa bakoleramu ne tufuna uganda empya kino kye baalifunye mu uganda empya n'avaayo n'agamba nti kanfune ambulances oba mobile hospitals zitambule nti bagonza afunye becoming unconscious mangu nyo okutuusa mu ambulance ogenda ofuna treatment paka ku ddwaliro wooteekeddwa okufuna admission olumweza notuukayo nga katonda akusaasidde ng'obadde bulungi so n'atakoma ku kulowooleza constituency eyo kanaga nti bannayuganda abali mu bwetaavu nze Mr. Update bonna bavunaanyizibwako n'agamba ntaddewo ne ambulance endala eyambeko n'abalala bali mu bwetaavu so saba constituency yange yokka n'avaayo n'agamba nti ekyo tekimala kuba ndaba we mbasomba ne mbatwala Kawempe abakyala okuzaala mu Labour Ward babeeramu nga 300 nga ba midwife bali babiri oba basatu oba bano oba bataano atalina kamama kiti atalina bugiravuzi ayitainayo mitwalo at least 10 tajja kukwatibwako kantandikewo eddwaliro mu level yange era n'ayitandikawo eddwaliro eryo Seggirinya akwesiza omukisa nga ayita mu mikwano gye abali ebweru ne balabika nti abamu bamuweereza ebyuma ebyetaagisa ng'olwafunya device ku basawo abaliwo ebirala tubadde tubigula ffenna nga nti abagonza jangu tugenda omperekere waliwo equipments zino zebandagiridde oba ebitanda gwali musawo nyambeko siri musawo naye nga munywanyiwe era wengendayo nze omu kubayinza okukugamba nti kino twakigula wano kino twakijja wano ne resiti yiino ku ssente bweziti so ye mubaka wa paalamenti asobodde okusacrificinga muganda wange eddiini abantu kino bakirowooza mbu ng'abawuddiisa mbu akozesa ssente za gavumenti no Seggirinya omanyi omukulembeze ng'alina kye bayita giving spirit and heart teyeetaaga kuba na kingi ate Seggirinya ye musajja ndowooza oba mu koosi ze yakola alabika yakola ne marketing mwami Dean Seggirinya nga yatandise okwogera ku ambulance eyiye abalwadde baba tebakyayagala na z'ababaka balala ze babagulira constituency za agiwaana nnyo era buli omu agamba ambulance eno nkoze ntyo giyingiramu so Seggirinya yoyo bannakawempe gwe tulina ate nga Kawempe division kiri ku record yemu ku division ezuza Museveni nga teyeebase era njagala ekintu kino baleme kuwa Museveni mwagaanya kutuukiriza mission ye nga ye atambulira ku divide and rule nti Seggirinya mu mulabi abadde self made musajja abadde activist tatandise kulwana kati alwanye yekalakasizza alombye edduwa ezakamulali ne Munyagwa we back ye Munyagwa aliddawa Honorable Munyagwa gyali yategedde byagudde ku Seggirinya kuba baali bonna mukwano gwe ensonga agimanyi bulungi naye saawa yonna era naye ojja mulanga avudde yafazaali ajja mulombera edduwa bwana abayise mujja kumanya bwana atabayise so nti Seggirinya abadde avudde emabega eyo nanga yeerambiza state lwaki emukwata kati nemuteeka mu kazannyo kaki so nze ndowooza nti baagadde okusookera ddala batagetinge eddoboozi kwegamba bakwate eddoboozi la National Unity Platform ekyo kimu ekirala ne baagala okulaba wawe bayinza okunafuyiza ababaka ba National Unity Platform kuba Seggirinya y'omu ku babaka basinze okukola Sewanyana bw'atandika okwogera naye ku nkyukakyuka olabira ddala nti musajja mumalirivu era asobola okusigukulula Museveni. Awo njagala okubuuliza ekibuuzo kino. Oli munnakibiina kya NUP. Yes. Saako ne babaka bannammwe abalala abaliyo bakansala abameeya abaani bonna. Ensonga eno tetulaba ddoboozi liri collective ngeri ekibiina okwogera ku kukwatibwa kwa bannammwe kuno. Tulaba abantu ba lumaggamagga kati nga gwe kansala bwe muva mu constituency emu naye wali mu Maserengeta waliwo Kazibwe waliwo abalala bangi naye bonna basirise tetunaba kulaba malowoozi gaabwe ndowooza bukyanga babakwata olwa Mande eno gye tulabyeko nga pulezidenti wammwe ayogera ku nsonga eno mubadde temunnaba kuzitegeera. Okusookera ddala nebaza pulezidenti waffe olw'okuba nti avudde olwaliro n'eddoboozi eryawamu n'ababaka ba paalamenti bonna Nambooze ababaka bonna bavudde ne bagamba nti sipiika okuba kuyimiriza ntula za paalamenti ziyimirize bapaalamentaaliani bannaffe basooke bakole ki bayimbulwe ku misango gye bavunaanibwa bave yonna gye babatadde nti ekintu kino
Okusookera ddala bakibaddemu ezanga Commissioner Parliament Honorable Zaki Francis tubadde naye from day one kutuusa jjuuzi lwafunyemu olugendo era okukola emirimu emirala ejja struggle ebweru w'eggwanga Uganda naye twabaddemu era n'abantu abatono era abeeroonyeza ebyabwe abaagadde Museveni ekirubirwa kye mu nsonga eno kituukirire nga batandise ebibooziboozi tubadde tubiraba ku social media nti Sseggirinya tukulengera ne Ssewanyana abantu abakwate nti Sseggirinya mbu state ye Muzimba kuki ajavuganye Kyagulanyi mbu ajavuganye Kyagulanyi omusajja Sseggirinya Ssewanyana bamwagala ku bwa meya omusajja Sseggirinya Museveni ng'akuzimba ojje ku bwa meya omulwanyise ng'akwebaza ki kumulwanyisa nombu aleeta wuwe olwajja kuba aleese wuwe kye bagamba never actually bimu ku bivunaanibwa Sseggirinya nti kwe kuba nti abadde consistent okuva yatandika okulwanirira enkyukakyuka yagaana okunegotiatinga oba okwogera ne dictator abadde takyusa kigambo kye kuva yatandika okulwanirira enkyukakyuka kyekimu ne Honorable Alan Ssewanyana so ffe abalabira ewala twalabye nga abo bannakigwanyizi abatandise ebiboozi baagala Museveni asikowalinge one adividinge naddala National Unity Platform nti abamu bateekewo ekiboozi ekyo bakivuge abala bagambe nti waayi katwezingire emikono tulabe firimu naye njagala bategeeza nti Museveni tannaba kupowa bw'akwata Sseggirinya olwaleero gwamanyi nti ajja kwogera ajja kujja ku channel ayogere buli kituufu nga teekiriranyiza amanya nti ogwo muzindaalo nguzikizza naye Sseggirinya gwe mmanyi obulungi era kasitaana kaanaafuluma bw'ati kubanga n'enkwata gye bamukuttemu olwaleero assessment zaakoze mu kkomera y'Ekigo embeera gye yayitamu Masaka kubanga nze nasembayo okumulabako physically nga tugenze okuripotinga Masaka ku police ne bamuwa police bond ekiro ne tuddayo enkeera ne bamulemera ne bamuwalawala paka mu kooti enkulu e Masaka ne bamurimandinga omulamuzi yali yagambye kitalya bo ne bamuvuga Kigo awabanguyira drone SFC TMC Sseggirinya state e Muzimba lwaki yakutte Ssewanyana oyo yenna agamba nti Sseggirinya state e Muzimba yakatandika ku Muzimba kati oyo yenna agamba nti state ezimba Sseggirinya mujjukira bulungi President Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwatibwa mu Arua ne battirayo ne driver ne baassembulinga magazines n'ebyokulwanyisa byonna ng'ekigendera kutta Kyagulanyi ne bamukuba ng'ekigendera kumusirisa naye we yasinziriraawo n'atandikiraawo era teyapowa dini naawe juzi bikutuuseeko ekyokutukwata kyo nkimanyi kibeera as long as nti you speak the truth oba okwogera ebyo ebinyiga gavumenti ensobi zaayo so saagala kintu kino bannaffe bawe Museveni like asikowalinge mweno mata apininze oba framinze abantu abali innocent fena tukimanyi nti Alan yali innocent mweno mata tukimanyi nti Sseggirinya yali innocent kuba byonna bihape Sseggirinya bamutanda ku update ebijambi yali tannabyogerako bukyalubanga bamindi musajja abadde ku firumbuye musajja abadde ku ddwaliro musajja abadde ku ambulance musajja abadde ku buwanguzi singa bamuvunaanye buwanguzi bwa Kyagulanyi era bannaye tekyewuunyisa okulaba nga bamuvunaanye n'emisango gy'Abagaddafi nti walina omukono mu kufa kwa Gaddafi temwewuunya okumuvunaane okuba n'omukono mu kufa kwa Bin Laden yes yagala kubuze kino munondeetera enseko kubanga bali abasajja baafiira eri ne anyway anything mu Uganda kisoboka buli kimu walabe mwami enanga confidently ng'ava nti kaakati oyo Honorable Alan kaakati omusango emirala ogw'okutta omusajja oyo ate twali tetunnagwetegereza bulungi nagwo gye guli so bwe tubanga awo poliisi weetuuse neewuunyira nsekerera omuntu agamba nti state eri mu kuzimba Sseggirinya ezimba Alan Ssewanyana Sseggirinya has much respect for principal President Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ye mukulembeze amukkiririzaamu n'amuwa kaadi ya party waliwo ebibuuzo era bino nze njagala kubuuza okusinziira to what I hear from the audience ekyokubiri
nawulidde nti Ssewanyana okutuuka okuweebwa bail nga bamaze oziba sekiwalingira yasinze na nnyumba ye okuwaayo ssente ezafuluma ate ne bamukwata. Seggirinya naye yennyini zibadde za kunoonya. Ababaka bano basubscribinga ku kibiina ku buli musaala gwe babawa ku buli mwezi balina ssente ze bateekayo. Why didn't the party came in to rescue them at least ne bateerayo ekitundu nabo ne beenoonyezaako ezaabwe kuba okutuuka okulwayo kibadde nsuubira kiri part of the money ze babadde beetaaga. Kya ssente munaye Katonda tusaasane ziwera ababaka buli omu yafindinga ways ebasooka bazifuna kuba kyali agent nga wetudda mu kya fundraising n'okumobilizing funds ezo either mu party oba mu ba honorable colleagues abalala process ebalente netusooka tufocusinga ku securing freedom yaabwe kubanga waliwo bataddeko emisango gyonna gy'osinga okulowooza nti gyegisinga okuba egy'amaanyi Janagomola ensonga eyo ebadde handled era nayo internally ng'ekibiina kubanga ssente zaalabise mu budde ne tuzi banki actually ne tuzitwalayo mu kaashi naye kooti yebadde etulwisiza bwe twaziteekamu mu kaashi omulamuzi Masaka n'atusindika ku anti-corruption wano ku SCD ate ne batugamba nti ssente ate muzitwale mu banka wano omusango guyinza okulwawo ne zibulirawo imagine cashier wa kooti ne tuzibanki nga ate twamala tuzibanki omuntu n'agamba nti ate tudde ku Zoom basayininge surety bonna ne basuspect mbalabe so nitwa nti bubadde mwaganya ndowooza gwa kupanga kubasena na kuteekawo bisango birala naye amazima gali nti we found ways of mobilizing for the 20 million cash bail. Tulina emikwano gyatukwatizaako era tubeebaza besijja kwogera naye banona yes okwewala munnanga ate oba obimanyi gwe ddiini oli victim so mu mbeera efaananako bwetyo pate teyabasuuliridde era twebaza pulezidenti olw'okuba nti olwaleero avuddeyo n'eddoboozi eryawamu era basazeewo era bakkaanyiza nti teri kukkiriza nakyemalira kulabika nti akwata mu ssemateeka ng'aggyawo eddembe erituwa bassemateeka olw'okweyimirirwa kubanga ssemateeka waffe aga nti omuntu tajja kusingisibwa musango oba kusibibwa okutuusa nga tajja kuba tajja kukwatibwa asibibwe amibwe bail oba bond newankubadde avunaanibwa omusango ogwanaguma ate waliwo cases ziri obvious nti mwami ddiini onsanze onzigyeko obulago kuba nti manyi tosobola kamera zikutte ng'abasajja betwalaba ku butambi nga bakuba wa boda ennyondo nga obujulizi obuli open eyo kesi ng'eyo oyo omuntu osobola okumuma bbeeru kiba kitegeerekeka naye weekitiibwa omulamuzi waba akisasayizinze judicial powers ze n'agamba nti ngrantinze Honorable Seggirinya ne Ssewanyana bail oluvannyuma lw'okutuukiriza obukwakulizo buno omusajja olidde omugambe talina kutuuza meeting esukka bantu basatu ekitegeeza tajja kwogera yadde ne famire ye tasobola kwogera na mukyala we na baganda be omugaanyi okusukka Kampala ne Wakiso kuba bakimanyi Seggirinya ne Ssewanyana kiri ku likodi mwami ddiini ddayo mu footage wa trail be babaka ba parliament abatambula Uganda yonna nga banoonyeza Robert Kyagulanyi Ssentamu mwaka luno ekyo kiri ku likodi so Museveni ye target ye yeeyo nzije ntya Seggirinya mu struggle nzije ntya Ssewanyana mu struggle kamba frustrating sawa zinali ku bungenko obw'ekitalo atya abalamuzi yabeegayiridde nnyama wege tufuna nti tebatekkiriza by-election n'emu era bannayuganda actually ne activists bannaffe mu struggle eno njagala bategeeza tulina okuba ekintu ekimu we have to be united if we are to achieve in this struggle. Ekibuuzo kyange kyenjagala osembyayo. Museveni sawa zino alina ekintu kye yatandise. Alina kkooti ye y'amagye. Bannayuganda mwenna mukimanyi bulungi nti ddiini nga civilian oba bagonza takkirizibwa kutwalibwa kuvunaanibwa mu kkooti y'amagye kuba si w'amagye. Bano era gye babatutte kuba Ssewanyana paadi. Era gye kiggweera eyo kubanga zino kkooti eza bulijjo zikoze ekyo ssemateeka kyagamba nti omuntu it is your constitutional right to be bailed. Kati mwami ddiini ku misango egyali gikuvunaanibwa gitali mituufu singa bajjawo akawaayiro ka bonding and bailing singa oli eyo oli kitala tumiisinga services zo tumiisinga obuweereza bwo
ekyo nakyemalira kyayagala yandi basuye gano mazima twali badde tukyakola ki tetukyagiraba kati saawa zino system eriwo ewa guti kuba guti ali wansi wa General Museveni amaje oba security ekolera ku order kiddiini newembeera muganda wo ne bakuwa order nti mukwate toyinza kubuuza musango kyoba ki omala kunkwata oba bantu tewoba bankoze eki ebulaba oluvannyuma nti yatandise system y'okukwata babagonza okukwata ba edimuto okukwata baseggirinya nga kooti neweba ekusibye bakubye bakulisizo babutwa ovaayo nga either ogenda mu ddwaliro bakutaddeko obukakulizo nti tolina kusukka Kampala na Wakiso kitegeeza nga walaba nga ttiimu yaffe nga ffenna tusituse okumobilizingira okugeza bacandidates ab'enjawulo ab'enkyukakyuka support by elections n'embululu baba kusazeeko already ttiimu yonna yali ku trail yakyagulanyi tekkirizibwa kusukka Kampala na Wakiso kye bali mu kukola ku babaka bano era ffenna babagonza ffe singa tetulwana nnyo tetweyibaala tekigenda kutuleka so it is high time we unite ngaffe bannayuganda ab'endowoozeemu nakyemalira tumujje mu buyinza tutereze eggwanga Uganda because we have more developmental ideas okusinga bo abamaze emyaka 4 obuyinza olaba Seggirinya emyezi 3 omusajja gwe baali banyooma azimba eddwaliro aguzambiula ensi alina office mu constituency ataddewo zi Segibox okwempoweringa abantu nga kwegamba waakugamba nti Museveni asaana kuvaako naawe okikkiriza ekibuuzo ekisembayo nga tufundikira between National Unity Platform n'ebibiina ebirala bwe muli mu ludda oluvuganya gavumenti ensonga eno eraga nti eringa gye baabalekedde yammwe ya kibiina kyammwe abalala tebakwatako tetunaba kuwulira ddoboozi lyawamu nammwe bennyini tetunabawulira nga muyita ebibiina ebirala bino byonna okujja okukkaanya kubanga bwe kiba nti bakutte member wa parliament ali ku opposition that means nti n'abalala mwenna gye muli mubeera temulina kweyibaala omutego gwandibabala kino kigenda kulekawo ekibiina n'ebibiina ebirala byonna ebiri ku opposition mu kaseera kano ekituufu kiri nti General Museveni buli kyakola ye aba atuteeka ku kigezo naddala ffe so mulina papers emukola mumala eno ne mukwata endala aba atuteeka ku kigezo kubanga bw'aba yasennya ababaka ba parliament ab'amaanyi abalondebwa emitwalo n'emitwalo egy'abannakampala egy'abannayuganda naye watavaayo wadde abantu 300 bagamba nti lwaki MP waffe ali eyo lwaki mumukwatanga enseenene banakawempe bali kuki banakawempe actually olunaku olw'enkya tulina kye tugenda okukulemberamu kyesijja kwogera wano naye ffe tukimanyi nti Seggirinya must be freed by all means kubanga ffe tetulondangako mutemi wa musi w'abantu Seggirinya likodi erikiriya kubanga akamu ku buwaayiro oba ebisaanyizo by'okwesimbawo tolina kuba na musango gwonna oba wasingisibwa musango gwonna so ffe tugenda kuvenga bannakawempe era tukoowoola n'abantu b'e Makindye West ne East bonna tuveeyo tukoowoola ababaka ba parliament era tubatadde ku test tubalaba twagala kulaba standi yammwe naddala ab'opposition mwenna nga saawuddemu bannuupu oba baakimuliwa because lero bakutte Sewanyana ne Seggirinya enkyaba bazaako Museveni ye system ya frustratinga babaka ba parliament bonna kubateeka ku nninga kati bagudde ku Seggirinya emisango 7 Sewanyana emisango 7 emirala gikyajja gyonna giri capital baagala omwezi gwonna agumale nga yeewuba mu makooti emyaka 5 so tetugenda kukkiriza era ekigenda okuvaamu kwekyawa tukwatire wamu ffenna era kye tuyita that is what we are calling upon era tukirabyeko twebaza ow'ekitiibwa Lord Mayor wa Kampala yabadde lead council musango guno ne Honorable Shamim yababeererawo buli musango Lord Mayor musajja wa FDC naye olabye avuddeyo n'agamba Seggirinya kafune Dembele Sewanyana kafune Dembele wadde ba National Unity Platform lwensonga ntulina endowoozeemu yakujjako nakyemalira era mwebaza nnyo singa siyo sanga newe tuli tawali tutuse omusango guno gwa Seggirinya akabadde kali kebakoze wali nga tufundikirako oba otubuliramu abasajja bagambye baleese emmotoka ziri ezibadde enkambwe era amazima gali nti n'olaba firimu tusatidde Seggirinya yangamba yafuna ku bukodyo naye obumusi kimuyinze olwaleero kubanga yali atera okubuuka mu bbanga n'amala esaawa nga bwe yagambye okuba ab'efisi wali nga bali wali abuuka mu bbanga kati ngaawo
abakuba nti tewabadde emmotoka nti ye mukime eyo drone abagisanga ye yali gitomedde naye ku mulundi guno bamusinzizza amaanyi. TMC. babase omubaka ng'ababaka enseenene. Mwamiddini wali okute ku nseenene nzijukira mu butona amayanzi abasoose abayise mu nkwawa abalala tawonye kuba olumusise mu motoka agezezzaako kubagamba kiki kuba twakira bakwalana. Naye ekisinza otutunyiza mu nsonga eno ekitongole ky'ebyokwerinda kya prison nga bali ne mu uniform baatugaanye okwaccessinga main entrance ya Kigo ne batusalirako eno ku main nga wakava ku express highway bo bennyini nga be baliwo bakozewo olukomera bakoze n'olulala wakati awo ne ku gate kwennyini ne council ne bamudinayinga access era tubadde tumaze kuwanyisiganya bisongovu finally n'ayingira kwabadde ne release orders n'abagamba nti oligo mwina mutewajjo koti yamutadde dda ne order tuzirina. So bwe bamaze okumumuwa n'ayingira mu motoka tugisimbudde mu bwangu obw'ekitalo ekitumazeemu amaanyi era eggwanga Uganda lyafa. We are in a failed state. Ba dictator bo balowooza bali waggulu w'amateeka. Emmotoka yennyini ya prison double cabin enamba sijjujjukira yetusimbyeko emabega n'esimbako eyashamye tubadde maaso wali nga obukuumi nga muli mu speed 180 obukuumi nga tuli ku kyattaka mwagala tukiika bukiisi bwe batusaawo wakati drone ebadde yesetinze dda nejja nayo negyegatako emabega ng'eyashamimu esoose maaso eyabwe neddako drone edduse nnyo netusobodde kuyisa yashamimu kuba akakubo kabadde kafunda era tuyambiddwa nnyo ab'amawulire bwe babalabye era nera nga tugenda okuyingira shamimu agenda okuyingira mu main Hilux yennyini neeba intercepting neeba blocking maaso era emmotoka kabuze kate overturning negwa mu luwonko era efunye ne damage ey'amaanyi bagikoonye Seginya ne bamusikayo mu bukambo bw'ekitalo nga babagamba kyolwa kumutwala nga tebalina kye boogera bonna bamaskinze bambadde biddugavu bakutte mundu bamukubye ebigala by'emundu wagezezzaako okuwalira mu motoka akubiddwa ensambagere ne bamuwalaawala nga bakwata ng'abakwata bannaye Katonda asaasire eggwanga Uganda ne bamuteeka mu drone bwe tugezezzaako okubanga bakwata ebifaananyi na buli kimu batunuzaamu mundu. So tuvumirira ebikolwa bino era bebimu ku biragira ddala bannayuganda nti Mwami Museveni atufugidde ku mudumu gwa mundu. Juzi yagenda n'ategeeza yabaddeko mu lukuŋŋaana lwa UN ng'ayogera ebisembayaawo ku Zoom n'abategeeza nti Uganda eri bulungi nnyo era ewa respect to human rights era teri muntu akubwa takyayagala bakube bantu nga bakwatiddwa. Kino mpa endowooza yo gwe nga gwe bagonza singa gw'obadde mu UN mu lukuŋŋaana olwo nga abyogera. Jeno Museveni oyo era byose n'abyogerera ku Zoom mu ggwanga Uganda era mu challenginga yes tulagenda abyogerera eddala eri ku kitebe ekikulu kya UN batula New York. Museveni situka ogende New York situka mu challenginga statement ze yakoledde ku Zoom ng'ali wano asituke agende ayogere statement ze zimu e New York. Ekyo nkitadde bwe kibanga ddala kyayogera kituufu asituke kubanga tuli mu ggwanga kyogamba bakuba wali ng'abyogerera wali kyekyali badde talina confidence yogerebe kubanga obujulizi bali babulina. They observed the election bamulabye emyaka gyonna. Museveni yali smart dictator Kyagulanyi era tumwebaza ye bali kujja n'amwambula ffenna babagonza atuwadde obuvumu kuvaayo. Mwami Dini singa si Kyagulanyi Museveni panic ne tension gyaliko before even the Kyagulanyi regime n'amaanyi gano tutuuse mwenna buli omu alina lolo gya playinze naawe Mwami Dini nze okunkyaza n'empanda omuliro ntegeeza bannayuganda okola omulimu gw'amaanyi nnyo era awe tugenda okusinziira okumugamba nti ezo statement zalimbalimba abazungu ne international community afuluma agenda azoogerere wali olabe. Era musajja munnanfuusi nnyo omuntu eyavaayo n'agamba nti ku myaka 75 oba wa Kibogo nnyo batutegeera oba tukyasobola kulembera eggwanga nga yakuba ababaka n'abamenya emigongo
banambozi nakati bakyali ku miggo bazaako ensingo bakanikankanike ng'alwana akwate mu ssemateeka w'emyaka 75. So fomulanga gwaffe eri bannayuganda guli gumu, tuveeyo tugambe nti ekimala kikola ki? Kimala sajja bakyogedde. Yes, tuveeyo tulemena kukyogera tukiteeke mu bikola. Besigye leeta amaanyi, Bobi Wine leeta amaanyi, Lukwago leeta amaanyi, Dini leeta amaanyi, Bagonza leeta amaanyi. Nene ensonga y'abaseggerya kino kyokola kyokka mwami Dini kya golooza lwaki ba drone zaakukima. Waliwo omusajja yali anjagala. Era njagala okutegeeza mwami Dini embeera gy'oli Museveni gy'alimu. Nga wagaana ssente za Museveni, nga wagaana okulya ebigambo, nga wagaana okuva ku mazima nywerera awo, lazima teri dictator awangula. Era Museveni bino byakola takyayina bbanga ddene mu buyinza naye tuba tetumukutteeko. Kyogamba osubirayo nakumwami ate yadduke buddusa agambe mbaviri kugambe naye tetumukutteeko kubanga ye kennyini yayogera nti ku myaka 75 batokyategeera ng'olyawo era mulaba byakola kati ayagala mbubbeire eveewo. Kati goba mukulembeze mbubbeire eveewo abantu babasibenga ebyo basiba amayisa ebyo byonna bimenya ssemateeka batebusi. Abe Masaka mbijjambye wamula mu kifo ky'okuvaayo ne solution yagamba nti buli gwe batidde omuntu milioni 10 weeziri. So wekiba nti embeera Museveni gyagala okututwaliramu nsaba bannayuganda tuveeyo n'eddoboozi limu tugambe nti ekimala kubanga tukyalengingibwa mu bintu bingi. Olutalo balulekera ba politician naye nga banyigirizibwa emisolo miyitirivu. Kati Kawempe sawa zino enkuba etonnya sawa zino mwami Dini emyala gibooga amazzi ne gatwala abantu ne gatwala ebintu byabwe. Kasasira afuuse kasasira mubaka gwe mwalonda aliwa tubalina era ababaka kati huyo Segirinya ali munda Kawempe waliyo omulala eddwaliro kali yakoze gyali era aweereza tulwana naye no era Museveni nga nakyemalira bwabeera tatuwa mwaganya naye ffe tetugenda kuva ku mulamwa tetugenda kupowa ng'engombo yaffe bweri mwami Dini tetugenda kuzikiza era tubasaba namwe muleme kuzikiza abantu beekuumire ku zichano zino bafune information baleme gisirikira kulaba bulabi na kugamba nti kale munange Segirinya free Mr. Update tukiteeke mu bikolo tweyanziza aweewaawo abadde Bagonza kansala akiikirira omuluka gwe Kawempe era nga mbasaba nti twongere okugenda maaso nga tuwuliriza ebigenda maaso n'abantu aba bulijjo beetaaga okumanya. Ene Bad Africa Special nange Dini Lubowa Sava nsaba Mukama Katonda abampeere amagezi n'okumanya sako n'okusaasira famire zaabo abaana abalaba bakitaabwe nga babawamba mu ngeri y'ekiwamba n'okubatunuzamu emmundu nga baziraba kubanga ebyo bifaananyi situsuubira. And by the way, this is my own opinion. You either love it or disagree with me. Kikyamu okuleeta emmundu naddala abasajja bano babaka ba paalamenti balina obuvunaanyizibwa. Osobola omuwandiikira ebbaluwa n'omuyita najja gye bali ngera bwe mwabawandiikira ne bajja ne kakati mubadde musobola okukola ekintu kyekimu ne beeyongera okujja gye muli kuba tebajja kudduka balina ebifo bye bakiikirira naye ekikolwa ekyokuleeta emmundu mu bantu ne muleeta emmundu kubanga emisinde bw'ogitunuulira egyabadde mu mmotoka ezo babadde basobola okufiiramu kuba ono abadde ajja kujja n'emmotoka ayingire straight mu luguudo addusa muntu ekwatagane ne ginne waayo ng'ate mumala nga mugamba nti mutusonyiwe. Then ekyokubiri emmundu zino ze muleeta abaana b'abantu bano TV zibiraba zibiraga mugenda kubajjako kifaananyi ki? Nze nabagamba olunaku abasajja lwe bannona nali ne muwala wange nga mutwala ku ssomero naye yalaba emmundu ne sawa yaleero akyambuuza abasajja abo ab'emmundu mwana wa myaka 9 kakati olwaleero owasiwanyana anagamba ki oba owa Alani anagamba ki? Ekifaananyi ekyo kyemusiga bwe bukyayi obugenda okubeerawo ebbanga n'ebbanga nga tebuvaawo kuba oyo omwana ajja kukula nga tayagalira ddala kulaba ku gavumenti oba omuntu ow'emmundu oba omusirikale yeti muportrayinga ekifaananyi ekiraga nti mukoze omulimu ogw'okuleeta eddembe mu ggwanga. Nsaba mulina eddembe ly'obuntu mulina obuyinza obusobola okukola byonna bye mukola naye mugezeeko okulaba nti temuteekawo bintu bino bigenda kwongera kuumira bukyayi mu bantu kuba olwaleero kiri ku mulala omulala ku mulala nze neewaayo oba muntwala gye mwagalangamu okuntwala mujje nga muntwale sirina buzibu mu ekyo naye
issue eriwonze gyenwanyisa oba kyenjagalira ddala omuntu yenna emmundu ezo ze muleeta mu bantu mbi mugenda sigwa obukyayi mu bantu. You're trying to create a generation of hatred etagenda kuva mu bantu. Omwana wa Sewanya nobo wa Seggirinya buli lwanalaba nga akafaananyi aka these pictures ziri ku social media zigenda beerako ebbanga lyonna tezigenda vaako. Nga bwe mulaba bwe balaga ebintu ebiri ku mulembe ebyali ku Gwamini ku Gwobote ku biki oba be babikola oba si be babikola nammwe bino bigenda kuba answerable ku regimu yammwe. Tusaba muddemu kaabo ak'obuntu. Ebyo bibadde birowoozo byange si bya muntu mulala yenna wabula byange nganze emmundu mbi ozireeta mu bantu. Twazireeta kuuma ggwanga naye ate sizikozesa kuwamba abantu. Mutandise okukola ebintu by'abasajja ate bwe mwavumirira nga bava mu buyinza mu bye muleese. Nze Dean Lubowa Sava nsaba Mukama abampeera ekiwummulo eky'emirembe mu ebyo bye mukola.